Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Kale, katugende mu ndobeso yaffe. Lunaku lwaleero eggalawo wiiki. Lunaku lwaleero lwakutaano naku mwezi 13. Nikan Elweza ku Boxing Day bayimbi bangi. Alo Sebo. Jebaleko Sebo. Wanji? Jebaleko Sebo. Kale Sebo, no jebaleko Sebo. Nze Mukunja wa Beat Family kitabuli ky'omuziki. Banange yanziza banayo okunkubira ku muzeeyi. Muganda wange nga nini nnaku munange nga kitunda kumanya kyakikolera. Kiki? Kakati era mukama naye bali nnyuma naye kulabika nti meseji yange wagiravye. Kakati nina omukazi abeera ku mulimu eyo akola. Bamuyitaani? Kakati mukazi wange bamuyita Nakimuli. Nga muyita Nakimuli naye akola ku mulimu eyo gyakolera. Hello? Yes, Sebo nkuwulira. Naye ku mulimu eyo gyakolera agamba alina omusajja amwebakako. Alina omusajja amwebakako ate kinnuma. Naye kakati munnange kati olaba enamba eyo gye nakuweereza. Ye ya Nakimuli? Enamba eyo gye nakuweereza yeyo omusajja oyo. Ate gwe wagijjeewa? Enamba eyo nagijje mu ssimu ye. Yabeera mukubira kati nagijje mu ssimu ye. Lwaki gwe tomubuuza? Ati munenga bumanyi ebintu by'abakazi munnange eby'abakazi manja gasooka naye kyenyinyiza kyenyini mmanyire ddala bati ekyo kyenyini naye nekyo kimanyi kyamwebakako. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale munnange. Sebe simu ogiwulira? Sirika. Hello? Sebo. Wanji? Jebaleko. Kale nage. Obadde oli bize? Sebo. Hello? Bize nnyo. Obadde oli bize? Siri bize nnyo. Kakati? Yes, sir. Nze ndi brother wa Nakimuli. Nakimuli omumanyi? Nakimuli nkola naye wano. Okola naye. Kakati ndi brother wa Nakimuli. Yes, sir. Yabadde ngambye yampadde essimu y'onkukubireko nkubuuzeeko gyebaleko Sebo. Bwegityo. Anti kakati yankwasizza ennaku yaŋŋambye mbw ayagala okuleeta ewaffe olaba abazadde naye toyagala. Okundeeta ewammwe ndaba abazadde? Mbw akuleeta bakugabula ekijjulo kwegamba naye toyagala. Nga ndeeta kuki? Anti mbu yagamba mbw akwagala. Nakimuli Sebo Sebo ogwo wange akyavuddeko katumuzeeko kale. Obadde ogamba nti Nakimuli? Nakimuli
byangamba okundeetebwa mmwe nga andeeta kuki anti akwagala okunjagala kyo nze taŋŋambangako era sirina kimmanyi ate era ne bwe nandibaddaga nti andeeta eyo wamu era sandisobodde lwaki nakimuli kwegamba ebintu byebiyinga ye byakiyaayi ate lwaki nze simanyi kituufu oba ddala kituufu ayagala nze oba ayagala oyo omusajja omulala gwena kubanga alina omusajja jasu gyava n'alyoka ajja wano wetukolera nze mulabira wano ku mulimu naye nga nammwe mweyagala naye nga tomanyi oba akwagala oba ayagala oli siyinza kakasa nti anjagala kubanga eri gyasula tasula wange alina ow'omusajja gyasula kati so alina oyo omusajja alina nze kati nze nabwangamba okujja okunkyaza ewamu era ogamba ebintu bye byakiyaayi nze sibitegeera bulungi naye era akadde akatono kakufisiza ne mubeerako naye era nako kawa ekitiibwa anti toyinza kuwa kadde ekitiibwa ku muntu kyotakakasa omuntu gwokakasa noga nti ono anjagala ye muntu gwe w'ekitiibwa naye kwegamba omuntu asula naye w'omusajja kati nze siina bwe nyiza muwa kitiibwa n'akadde sina bwe nyiza ga nti kadde kange anti akadde kakuwaako nako kavaluwinge kakulu akadde kampa obudde obusinga buwooli nze obudde ampa butini abamu kupapapapa kankuwe ku brother wange wuno akubuuzeeko ssebo alo seboka ne bannange musajja gwe bulijjo gondiira omukazi musajja gwe bulijjo gweange gwe sokolindeko wuliriza onge wulira gwe kenyini sooka weesootinge gwe ne mukazi wo nga tonaba kunenya nze owulira ssebo nga lwaki sikunenya bannange wakibazawakite mutusaasira bannange kabatukasite mu bakazi baffe ne bannange wulira bannange nze simugambangako kigambo kyonna owulira naŋŋamba tomuwa ssanyu okugamba tomusanyusa mu mbeera zaamu nangamba obusumuluzo obwo butini kati kugamba obusooka busootinge gwe ne mukazi wo kale kati kanzireeka obusumuluzo byange gwe wesootinge naye sibalinaku buzibu kuba nze tangambangako kigambo kyonna nze simutandikangako wabanga obusubuzi bwange butono kale kanzire wakati mutulabe kanzire nze simutandikangako ekyo noba ogenda n'okimubuuza nze yagamba tafunda alina ssanyu nagamba musajja gwe nnina obusubuzi obutini sirina ssanyu mu maka kati ate gwonenyanga kale kanzire waka kibere ku busubuzi bwange tulabe nze tonkolimira mwe mwesootinga ebyammwe tobaako nakyo ŋŋamba kyonna leka waliwo n'olugero olugamba ayagala mukomusibe ono alayika yalinga mukamusibe oyo omuntu bwakangaza omuntu yakwagala omukazi alina kwerako n'amateeka ati mbuweesootinge ne mukyala wanze tomusumubwa omuntu obusumuzi obutono waliwo ekiyitirira nga balinga akatonyeze oba mulaavu n'omuntu n'omubuli amaze n'omugaa nti katikonyoko nsimutegeera alina kati ka kibiriiti munaye mukunya mwe bali kuweereza kale oyo David Salinga bulijjo naye nze nandibadde ŋŋamba bwe tubanga tukola ebyokwepankapaka tuyingira amaka g'abantu ate soleetangayo mboozi noga nti omwami we wange ali bwati kuba kati yamutyobola bwe yamugamba omulaki obusubuzi obutono nanagera n'abubuulira omusajja kyannaku nnyo mukadde wange kyannaku Amoti nakachwamwe bale kuweereza hera nange abakazi ffe basiru kuba munnaye engeri gyosensula musajja we n'omugamba nti munnange bba wange tamalaaka abakazi ffe abasiru ate abakazi bannange twandibaddemu amagezi yimini yasensula bbaawe nebalwamma kuweereza nze mama Innocent eno empigi maaka yesebo we bale kuweereza kale abeera sebagala nga tuzide kimitego gyerwamunanisa gambi omusajja eradde waka yeekebera obusuubuzi obwe nga bwagambye omuuku nakakyo n'amooti mwasuze mutya bannange mwebale kuweereza tusiimanye empeereza yammwe kakati omusajja ow'obusumu abakazi twakowa abasajja b'obusumuluzi obutini embeera eseno njiweerezaako brother wange nkwaya
ngali seta nenjiwerezaako neighbor wange mama Airati nenjiwerezaako mama Richard Ensangi tinze mama Wiki Ensangi mbagala nyewe wale kuje kuumirako abalina obusumuluzo butono tulabye naawe olina butini mu bukasuke mu nnyanja temutyaluuse buzibu bwa kufulu wangi webale kutuweereza kale ono Steven Nakyewa endoboza ngiwulidde bulungi naye mukunja sooka ondeke mpiseewo akantu kano kikonyoga ekisule muganda we gwe bayita Katumba emmotoka yamutomeredde awo nga ku kipande kya basite era kati tuli wano awaka waabwe tugenda okugjayo maiti gye twagitutte eruwe mu ggwanika abantu bonna ababadde tebamanyi Katumba muganda wa kikonyoga ekisule emmotoka yamusse eggulo ku ssaawa ng'emu ono Steven Nakyewa mutya hono Agnes Imperial Timbatolo oba abasajja mwakolawo omuteera bawulira kimanyi obusumuzi obutono naye ate asumbuwa banne naye atulekeye mwagende yeetereeze yaman gravity omutujja mukujja ku ewaffe Uganda so nawe subscribe nga ku YouTube channel olabe ebyakabiri byonna kyekimu